Akwatidde Alliance for National Transformation bendera ku bwa pulezidenti ng'awenja akalulu e Ssembabule. Konvoyi ya bano be basirikale abawerekera pulezidenti Mugisha Muntu. Mugisha Muntu for president awenjezza akalulu e Ssembabule wano ng'atuuka. Eeh kyekyo mujje mumwanirize eyakadodiyi gye ŋŋenda okutuulamu. Nga bw'owulira Mugisha Muntu mu Ssembabule kuwenja kalulu. Ebigambo bya Generaali bannamawogola bannassembabule. Ah, ah, abalonzi pulezidenti bamutegeezezza mbu eno mu by'okubba akalulu beekansa n'olwekyo bayinza okukamuwa ne wabaawo abakola ki akamutwalako. Sebo tuli ne pulezidenti wano. Afuuke pulezidenti waffe yensonga etutambuza oba tuseeredde oba tetuseeredde oba enkuba etonyambwa na kapa tulina okunoonya akalulu General Mugisha Muntu afuuke pulezidenti waffe. Yesaawa atuuse wano atutegeeze batya bagenda okukulembera eggwanga lyaffe. Agenda kukulembera eggwanga lyaffe alijje mu buwambe gye lyawambirwa literere mu bulungamu obutuufu abantu basaanye okubeera. Akalulu ko agenda katwala nti kavunaanyizibwa oba oyagala akalulu ko kavunaanyizibwa njagala okatwala okasuule mu bokisi omala okukasuulamu obagaye njagala kajjamu nga gwe gwakataddemu oba tokyakkirizibwa kajjamu n'olwekyo oba oli mwavu oba oli mugagga tewali mugagga alonda akalulu kegere paati oba nti omwavu alonda akalulu akalekala enusu eyebiri n'olwekyo katusambesambyeko ati zaalibwa lw'ebitakuli. Bannasembabule salaamu aleikum. Salaamu naakasooka gitoola wano. Mugiddemu mwenna n'okanguka. Mukama mulungi ebiseera byonna. Bannange tweyanziza nnyo twaniriza mu kitundu kino naye essaawa zinaatera okutuyitako tubadde twagala tuyite mu bufunze. Mbadde nsaba LC wa wano mu kitundu oba amukiikiridde ajje atwanirize mu kifo kino. Safina Ssebaggala mu kibiina kya Alliance nze nkulira ebbendobendo lya Buganda y'ensonga lwaki nze ntembeeta General Mugisha Muntu. Ndi mukyala puliida Bannasembabule mwampasa ate ne mbazaalira abaana abalungi mukaaga mulamba ekikawogola ew'omugenzi ye General Mugisha Tired muntu oyera omusajja omwerufu. Omusajja alina omukululo nti mumwesige afuge eggwanga lino kubanga yali agezesebbwako. Nali mulabyeko mpozi ye ndowooza bwe sinaba kuwulira ku bufumbo bwa Museveni. Kisa muntu tekinaba kugenda mu bufumbo bwa Museveni y'omu ku bavuganya be tulinawo naye ng'ate nze nga nze ndi ku mwana naye bw'aba nga atwegasseeko tulwanyise Museveni olwo naye aba ku sayidi entuufu. Ndowooza mwenna abali wano muli baddembe okubeera ku sayidi ya Mukisa Muntu kubanga y'omu alina ebigendererwa byaffe eby'okuvundika gavumenti ya Nakyemalira era nsaba mulabire ddala naye nga nze nekakasa nti musaba agende akkaanye n'omwana Bobi Wine basobole okumeggusa essajja baliteeke ku ttaka tusobole okufuna Uganda empya mu bulambulukufu. Neyanza neyanza olukiiko luwuliddeo.